savoir puis sélectionner l'amour pour les au vaca au kuru au mama. Parce que vous avez dit que Ate era abaana mbagamba nti mugume
ekirungi ffe bamaama tusigaddewo tujja kubeerawo tujja kubakuuma ate katonda omulungi nti kubaana bonna be tulina tebuli atalina maama we so mututunuulire tetujja kubasuula mu nnyumba tujja kubakuuma ate mubeere bawuzze gye tuli tukolagane banange obulabaka bwakwebaza obudde bugenze tweyanziza nnyo tweyanzeege abatuuze b'oku kyalo kuno kwonna ababadde bawangala n'amaka gano nammwe tubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala ebyange byebyo bannange bisonyiwe byonna ebisobye babannange musasire bano abali emabega bonna sibakyala batambula emirungi olugoye lwafaanayi bufaananyi n'olwomu kubaolugoye bwabakyala abakatoliki era abakyala abo bavudde mu lufuka ne bunamwaya paris tubaaniriza ku mukolo guno mwebala okujja kano ke kaseera mulaba abantu babiri kampite kojja omulangira gwetunge ajakuze bagenyi baana bazzetukumubagirako ate bwamala banyina batamale nabo bajje babaguzeko ate nkumbikira omukolo Your Excellency, the Vice President, Honorable Ministers, Members of Parliament, and all dignitaries, protocol observed. I'm God speaking in Uganda. Bakungu bazibana femwena abaze uwelekira mtabani wafe tamari mirundi tusayisa okubalaba mwebale kujja nze omulangira Jjuuko Ddiba Bwetunge Batindira Kibaze nga nze kujja omukulu owa Tamale okuviira ddala ebyerima wano ekalisizo wetuzaalibwa ne mwannyinaffe omulungi mole namatovu nasolo nakajugo gyali mu nnyumba eyo abatumidde munakuwavu munyo nyimiridde wano ne muto wange samula abalangira nno mwaliyimiridde mwenna abali awo muyimirireko abasikira bakulu baffe Kusayimi Kalema yasikira mukulu waffe eyali adda ku baabo wa wano era yeyayigirize yawa ekitone ettamale kuba yali munamawulire bamuyitanga Samula Erimiya karakita ya ttamale gye mbadde mulaba esinga ne talent n'amagezi yali kombinationi y'ebukojja n'eno gye twafumbirwa wano wetuli we twafumbirwa luno lwe lujja mwe twazaala abaana kumi Tamale yakula ne banne mukaaga ye wa musanvu ye w'okutaanu nga mukulu wange atunula mu ntaana y'abaana be tusigazza abaana babiri John Sali ne Nantongo baba ntumye ebigambo bino okubibagamba nti abaana bonna nga bwe yabazaala yali abaagala nnyo era n'abamugenzeeko ng'abaagala nnyo naye akantu katono nnyo kutamale keyangambye mbanyumize nti ng'agenze mu lusuku oba mu mwanya okulima n'emuko yali wagombola ali mu mirimo gye bwe yakomangawo wano nga ewaka wasirifu nnyo ng'amanya tamale taliiwo n'abalala ab'emmanga ewasaalungu n'ab'emiriraano tamala aluwa nti yayambuse kusamba mupiira kale yali mwana gw'osobola okumisinga eddakiika entono nnyo nga taliiwo era akikoze
tunu misinga fena mpulira mwe nabali wano pulse ya mwe emitima ja mwe kuba je mukubamu tejicha kuba bulungi kubedde butamale lya alisemu naye ate mubalirire mole na matufu na solari mundeyo ya ulira ate kumwana uyu ansabye mbagambe kubana tukawa no Friday nti iye ye yali genze tamale na kunganya mwemwe na ni mumuzika ansabye mbagambe nti ebanga asigaza tono naye nga bwe mubadde mwagala tamale mukomewo mumulambuleko ansabye okugamba Vice President nti mirundi yali mukwano gwa President ng'omwana we era n'amukolera asaba nga akyali mulamu President ayiteko wano amubuuzeeko. In English, my sister, the mother of Tamale, has requested the Vice President, who is the Chief Mourner, to deliver this simple message to His Excellency the President. That Mirundi worked for President, he was a son to the President, he was a friend and a defender of the President. She has limited days. She's 97 years now. She requests you to tell His Excellency the President to find a day at the pass here and they have one-on-one with her before she leaves. Awana pangambe pangambe mwebazu kuruba fe nti asaba musigale chechemu mujewa no chika mwewaza aliwa era wateketwa temwela bila uo achari uo achajja kubaniriza nga babadde abaniriza era naffe tubasaba nga bajjajja mwe mubeere hambo nga jjajja mwe mwebale nnyo mwebalire ddala abakungubazi bannyina ab'omugenzi etakikeemu obudde bugenze banange mwanguweeko twagala okwaniza mukadde waffe Vincent bamulanga Kisembijja Honorable Charles Bakabulindi, Honorable Sempijja agenda atulo kumpi naali Honorable Charles Bakabulindi kijja kutuyamba sanisa okalaba mwebale kujja bano be bannyina batamale tukiddamu nti bannyina kubanga abamawulire bafuuse kizibu bannyina omwana we ni byeso atubaze amagezi kibira tesigadde nkima basikoneganyabo tubaniriza mubijja muno mwebale kujja kutulinnyira mu musaayi mutulaze kitamale mubadde mumwagala tubeebaza gavumenti byonna byetukoledde nga tamale mulwadde mwebale butamulekerera mwebale kumwagala enaffe mutusaze mutusaze tunyoleddwa nnyo naye mukama amuwe ekiwumula ekyemire bannange abagenyi baffe wenna abagenyi batamale baba wange omulungi oyo tubeebaza okujja wano ne mutatulekerera mutalekerera famire eno tubeebazizza obubaka bubadde bwakubeebaza tuli basiimu nnyo mwebale nnyo mwebale mwebale nnyo bajinaffe tusigadde babiri mu maama baba Nantongo atudde awo yimirira bakulabe ate nange naye tuli comforted tetulina ate bannyinaffe ne baganda baffe bangi n'olwekyo omukama ajja kutukumya nyabo Chief Mourner
njagala okumaliriza akatundu kano ke bampadde nganziramu okubeebaza mwenda kunda mutabazi.